twetaaga okusabira tichafe Fred Kajubi Lumbuye. Era kye kisinga obukulu nti essaawa zino ekyo kye kisinga obukulu essaala ze musaba zino novena ze tusaba ze ziremesezza abampembe okulaba nga teacher Fred Kajubi Lumbuye bamukwata nga bamutta nga bamuleeta e Uganda ekyo tukyebaliza Katonda njo bategeeza okumanya essaala nkulu katwala Munamateka eyavuddeyo Omulala bamuyita Arthur Diamond. You know, Arthur Diamond. Yavuddeyo na tutegeza nti katongole ali Columbia. Egundi bagita DC ba, District of Columbia ba. Arthur Diamond. Nga yagambye nti inze chikwatagana ni teacher Fred Kajubi Lumbuye. Echo, ngenda kulaba nga tunonya asylum. Wabirayo. Kwa mwebintu Katonda abikola. Katonda wa amanyi yuno Munamateka yavuddeyo tunozo koza banange ebintu bya Lumbuye ebiri mu Katonda District of Columbia yuyo Munamateka Arthur Diamond yagambye ze ebyokunonya asylum ebyokunonya chichi ebyo njabikolako era njagalo bategeza nti olaba ne Munamateka owa teacher Fred Kajubi Lumbuye atuuka ekiseera n'asumagirira ne mu motoka nga gamba no teacher aino kuvayo sala zamwe omusajja ono bananga atuyambye Munamateka ono olaba omusajja ono mulaba yuno kati empapula bamazo zisaininga empapula okulaba anti process ya teacher Fred Kajubi Lumbuye eyo kumujja mikono jaba mpembe court process zitandikire ddala bulungi esala ze musoma zankizo nyo esala ze musoma za nkizo mulaba Munamateka ebintu bitambula ne signature zizo stamp za lumyedda baganda bange ebintu bya teacher agenda kuvayo era njagalo bategeeza nti esawa zino teacher Fred Kajubi Lumbuye alias chemical ali ensonga zitambula bulungi zitambulira ddala bulungi nebasa nyo madam Sophie. Nebasa madamu Sophie, madamu Alieti, mwebale nyo, abachala abo, sente ze mulese. Mwebale nyo, mwebali de dala. Mwebale kuagala teacher Fred Kajubi Lumbuye. Mwebale nyo mikwano jange. Sina cheze ngenda kubasabira chensobola, kuanga ni musajja mwavu, sina sente. Ngenda bateka musala nze Julius Katongole mumira sanafu mbategeza abasajja batandiso vayo mbagamba yuno musajja avudde bamuyita Arthur Diamond Munamateka nagamba Fred Lumbuye wabira ya asylum nze ngenda kumuyamba tujinonye musajja Munamateka wa amanyi era Arthur Diamond sebo tukwebaza webale nnyo webalire ddala omulimu gw'okoze gw'amanyi.